Aromatic Entertainment, abalabi ba BBS Terefayina. Wanji? Ojirabye? Ojirabye? Oba oina chotana tegera bulungi. Ka stage beka tobe kalabise. Leero tetwakoze out the twakoze eneda. Abajita eneda. You know? Kakati, gwa ba. Ekifaananyi ng'ebyana ebiwala biyimiridde ku stage eyo. Ng'ate bizannya ebya ddala. Abagenda okulaba show mugenda kunyumira abadiya. Omuzannyo gunyuma olaba twadde mu rehearsals naye nga naffe tuseka. Nga naffe tunyumira. Kati ate gwe atagulaba ng'akaata abizannya. Bambi mujje oluwa leero n'enkya ku Saturday ne ku Sunday waliko theatre la Bonita we tuli olulaga luba lumu kiro emitwalo esatu n'emitwalo etaano VIP. Bannange tubakowodde mwe baffe mwatulako mukwano. Mwe mwatumanyiza nti buli we tubayita mujja. Era tubayita mujje. Bwanika dipata ali ready? Wanji? Not yet ready? Okay, kafune ku phone calls aliyeyo. Oliruda wa weekend okala jukwatira wa ojagalizani weekend enonji. Na yenze mbategeza nti weekend tujukwatira ku theater la Bonita kati ate we walala. Watali theater la Bonita. Customer care live on stage. Bwankubira simu no ngama togenda jukwatira ku la Bonita. Adam. Ngo mujjako. Tino biteka mu. Wajim kwano. Oh, ndibulu.